Oli kuyugaman lifestyle amanya anze sigawa mulishidi. Ku weekend tubera na Nasifu Sally okubanga tutematema mu mbozi esinzo kwato mbabire mu week. Na tera tuguse. Embozi tukotandika nayo ye ya Fred Lumbuye. Fred Lumbuye yakwatibwa saidi zawe Taki. Kitundu mwe yali abeera ziri kilomita 5 okutuuka Istanbul, ekibuga ekikulu ekya Taki. Nakwatibwa twasembye owulira amawulire nti ate ajiddwayo n'atwalibwa ewalala. Nonno we bukeredde enkya ya leero, abantu ne beeyiwa oba babuloga ne bannamawulire ne beeyiwa ku kisaawe Entebbe nga basuubira nti nno bagenda omukulu oyo okumuzza wano ku butaka. Kati nonno minisita omubeezi ow'ensonga z'ebweru omukulu okere oliye mugala manyo gamanyi yabudde n'agamba nti tumuyina naye abantu bangi nnyo bali mu kiyongobero banakuwavu nnyo bagamba omusajja waffe ticha bamukutte Nasifu ticha wo bamukutte ticha wo owekigula luggi yogera kigambo ne yogera bigamo ngomayinti abalavi bakulava no buli omu abantu omusomesa we so asobola okubeera omusomesa w'abantu awabangi nga nawe olina abasomesa bo nange wenyina abangi n'omulawo alina abangi so buli omu alina gwatwala ng'omusomesa we Lumbuye teyalabiseko ku kisaawe yes kakati ekikulu kye tulina okulinda ffenna ye statement okuva mu muntu eyatugamba nti bakola ki bamulina era mukwate kubanga twasuubira nti kubanga waliwo ebintu bibiri batugamba nti Lumbuye Fred nti bamukwata ku byokuba nti talina mpapulant office mbeza wa mutaki era ebiseera ebisinga abantu babakwata mu mbeera bwetu baba dipootinga ne babakomyawo wa mu nsi ezaabwe ze basibukamu wabula babawo n'embeera nti omuntu osinga oluusi aba akwatiddwa ne mpapula ze nebiterero bane babitereza ne babake ngeki babigonjola abasobola okukola ki okuteebwa okusigalayo oba okuteebwa kubanga wabaddewo oba pending issues oba ki kyonna asobola okuteebwa kakati essaawa eno webanga Uganda yavuddeyo ngeyita mu minisita omubeezi ow'ensonga z'amawanga amalala okero onyeemu n'atugamba nti Lumbuye ffe abakola ki abamulina twakolaganye ne Interpol ne tukola ki ne tumukwata kyaza ti essaawa eno alina okubanga atuwa statement egamba nti bannaye omuntu oba ennyonyi yasikatidde oba munaye tulinayo twapasizeeko oba munaye tulinayo twamukyamizzaako oba twamututte heege simanyi kyonna kyekiri naye kati yalina otuwa statement ekola ki kolowooza nti okukwatibwa kwa pengepenge kuli mu gavumenti ya Uganda okwa Lumbuye omanya okwa Lumbuye sorry yes kisobola okubeerawo kubanga gavumenti zonna zikolagana mu ngeri mu endala aweva maki mulimu ensonga ze batamala gayingiramu kakati ebiseera ebisinga abantu we bagenda kwasayira mu kwegamba nga banoonya b'obuddamu omuntu oyo kiba kizibu omujja ku gavumenti eyo kubanga ogenda nga bakugambye obanga ozize n'ebyewolerezo ng'olina n'obujulizi nti bannoonya baagala kunzita olwaki nakino ensonga naddali z'ebyobufuzi ebiseera ebisinga bagaba obuddamu wabula ate sina mawanga gaba n'enkolagana ey'enjawulo munaye babasobola okukola ki okugyayo mu mbeera emuba endala kisoboka newankubadde ebiseera ebisinga kizibuwala nnyo era tekitera kubeerawo era kyobala abasinga bagamba nti oli waakola emisango wano oba n'abaako byakola kasitaafu na chanso esala ensalo oba tokyalinawo okola ki omujja naye ensi kati yafuuka eki abantu balina enkola gye bako Interpol polisi yansi yonna ebina ebigatta UN biki NATO bigenda kuga beegatta mu ngeri emu obeera nti basobola okukolagana mu mbeera yonna nga balina enkolagana eyo basobola okuggyayo so kakati ensonga za Lumbuye minisita eyatugamba kiri alina okuvaayo n'addamu n'atugamba ki ekyabaddewo oba ki ekikola ki ekiriwo essaawa eno yalina okukola statement naye lwaki olowooza nti Lumbuye lwaki Lumbuye akirizibwamu nnyo naddala abantu abali ku kyeyo no kati ebiseera ebisinga abantu abali ku kyeyo abamu oba nnamba emu balina enzikiriza etya nti ekyabajja mu Uganda ki mbeera oba okitegeera nti embeera weeba yali mbi bonna baba kintu eki nti embeera ye mbi yeyatuggyawo kakati kiringa yetunabeera nga tugamba nti ngutufu omusana gwaka ffenna tuba tukikkiriza nti omusana gukola ki gwaka kakati wetumala okukkiriza mu ekyo era enkuba wetonya ffenna tujja kukkiriza nti enkuba etonye kakati kitegeeza nti abakkiririza mu Lumbuye nti mutuufu byayogera ku Uganda weebiri era nga mutuufu biri visible birabika
biri real wevi bi happeninga. Of course, siba bankuba chewo kaiba mukiriza abo. Naba wano. Kubanga ebintu oluusi ebimu byagera ne wakubadde ekintu ekitta abantu abo kyokka kiri kimu oba bibiri. Nti oluusi bongeramu. Kye kisookera ddala. Ensonga ze bawa oba ze boogera ku ntuufu we ziri wano. We bagamba nti nno oba nti waliwo ekikolebwa ssente zibbibwa. Kituufu zibbibwa. We bagamba nti nno embeera y'amasomero mbi oba nti banaye embeera y'obufuzi okutulugunya abantu weekuli bituufu weebiri. Naye ekibatta nti kuba kwongeramu nti oluusi boogera ebintu oluusi nga bongeddemu ssupu. N'ekyokubiri nti oluusi ate ebintu bye boogera gavumenti eba teyagala kubiwulira. Ekisooka nti batera okukozesa olulimi olukumamu abantu omuliro. Nti omuntu buli wakozesa olulimi banaye twekunge tukole kino, banaye tukole kino tutuggyawo kino. Nti ebiseera ebisinga gavumenti teyagalira ddala bantu kikulu ekyo era ne woobawo ky'ova olaba nti ebiseera ebisinga omuntu buli waba ne following ey'amaanyi. Ssaabasajja Kabaka wa Buganda, bano simanya aba pastors, simanya buli muntu akunganya abantu abaki abangi nga bamukkirizaamu. Ebiseera ebisinga gavumenti ebeera mabega we. Kubanga singa omuntu akeera enkyanga oba balinamu embeera n'akunga abantu nti banaye tukole kino, ayinza okuleeta ensasagge. Kakati ebiseera ebisinga abantu bali baba bakozesa olulimi olwo olw'okukunga abantu. Wuyo ayina following abantu abasoba omutwalo 10 bamugoberera nti busobokere enkyanga waliwo ekikoze eki ekibaddewo. Kakati mu mbeera eyo y'ensonga lwaki nti ebintu byayogera oluusi gavumenti byetaaga kuwulira byebyo. Nti kwejagenda ogamba abantu nti banaye gundi abbye ssente zaffe mumanyi bulungi nti gundi tumumanyi nti ali wano ne wano ne wano azibye. Olaba w'ogenda okuisaitinga abantu bagende balumba omuntu bamutte ekintu ekitakkirizibwa. Kakati oluusi gavumenti byayeewala oba bye bateyagala oluusi bye bizibu lwaki abantu abo babakugira era kyobola nti abaawo wano beekugira nnyo okwogera ebigambo ebiringa ebyo olw'ensonga nti ekiba kigenda okuddako tekijja kuba kyangu. Bwino olumbu yamujjawa kuba ebintu ebimu byayogera biragira ddala nti bya state house. Waliwo naye by'omanyi by'otasobola kwogera ekyo nekimanyi bulungi. Waliwo by'omanyi oba byoli owuliddeko nga mutuufu olabira ddala bituufu naye nga tosobola byogera. Kugaana weekomekeza gamba wa kino ate wenaakyogera kijja kukola ki? Undeetera ebizibu n'osirika su n'okiyisa ku ngulu oba n'okiyita ebbali. Naye kakati ye olw'okuba nti alina freedom eyo tewali agenda munoonya there and then waddembe okukola ki? Okyasanguza. Kye batusingako ebimu byayogera tubimanyi. Era nga nawe obiraba. Yes. Omanyi omusajja n'atula wansi n'agamba nti twalabye gundi nga bali mu meeting ne gundi ne gundi. Ebintu ebyo nawe obimanyi nange nnyina bye mmanyi n'omulala alina byakola ki? Naye wakasa olina by'omanyi. Yes. Nga bituufu nga bikyamu. Nga bituufu naye nga sina we nkyogerera ntandika ntya? Era nga we nkyogerera wano nnyinza obutafulumaawo. Okay. Kati munaye olw'okuba nti yalina protection ey'enjawulo asinzira eri munaye n'ayogera kizibu okumuggyayo ye ng'ayogera buli kyakola kyawulira kyayagala. Naye kyeggambye kiri kimu nti ekibatta oluusi kwongeramu, oluusi kuwaayiriza, oluusi n'okuba nti ate oluusi baagala okwefuula bannabbi. Lumbuya waayiriza. Anti kati kye kino kyeggamba nti oluusi baagala okwefuula bannabbi. Batya nti omuntu ajja n'agamba enkya kino kye kigenda okubeerawo nakino nakino mbuyuliranye obuliranye audios bana ngenda kusoma mwezi wezi ti kino kye kigenda okubaawo banaye temukola kino temugenda mu kibuga kino kye kigenda nga tuluusi tewali kikola ki kiruka ti oluusi baagala okupredictinga oluusi abamu baba banoonya following oluusi abamu baba banoonya mannya oluusi abamu baba banoonya babatye kakati oluusi kye kye kibatta naye ng'ebintu bye boogera weebiri bihappeninga mubimanyi n'abalala babimanyi naye temulina bwogerero kati bo babulina. Era kyovola nti oluusi we boogera ate bannayuganda ne basinga okusaakaanya abali wano. Emisonga ezimuvunaanwa bamulanga bwemage? No, weziri ensonga ezimuvunaanya. Ekisooka weba n'obujulizi. Bagamba nti ono y'omu ku abo abakuma omuliro mu bantu. Ekisooka. Kyakubiri nti balina amawulire agasasamaza ge bakola ki? Ge bateeka mu bantu. Kati omuntu oluusi omusasamaza oba omuteeka gugula ekisasamaza toyinza okuisaitinga ekintu ky'otajja kumalako nakyo. Oyinza okuteekamu omuntu embeera gy'abadde talina. Kyakusatu nti bamanyi okulimba. Okulimbira ddala kati nga abavaayo ne babika Kabaka. Oli n'ateekawo n'agamba guno omukono gwange ogulaba baguteme waba mulamu. Nga bbulooga aliwo ewaja kati era osanga emboozi naye kenyiyo zisanga eyo nga bagamba Kabaka yafudde batulimba gundi.
ya Gambia deno kujuli za kwa lachi nkena nungula wanga mulamu wangamba imagine kakati unatea wa dhabi ya vijewa ye wina gamba jenudo vini mwazi ya mwazi kani nungaba ya kozechi mwadde mwiji nungina jana gamba nti president msebe ni mufu wana imano bata ama uli waga jaka chegamia chilinti ulusa asolo kuwa ne hint kuchintu na ye ngatafu taso sefuna details zize njini za chintu yina agala bila ahead okubalala kubanga omuntu wabera kedi kubala munaye atenderezebwa wano guwajana gambe chidunga techinabawo ne chibawo oyogendo mutenda kalulusi nabo banonya okupraisingibwa nti okubera nti bakitalo bambi ne bakole ensobi ati ndi chide study bulunji bandi olokuba nti bali tewali bantu tewali kitongole kibakugira nga wanooga nti mainstream TVs UCC kolachi ezikugira kusasa mazamu kuwa mawili ya mafunti woga wa mawili mafunga ikira tusigalo bakugala nenye taina mu restrictinga alikuwa ifa yoba data we teria mukulira ayiwayo bwiki ayiwayo bwiki ayiwa na za rocha tanatu kama kugwanga echo sagala kulimba mayi muri muzi sitebereza ate sagala nyo predictinga chintu chesikola chesina ku mtuna maguru simanyi lwaki tali muji chovana gamenti minister inokola chi okutuna ngule sawe lwaki omuntu gatugamenti wa muri naira ajja talabiseko esaino sinza kulimba eitha asolo kubanga munaye bachi ali ku process emuleta oba ngamuna yabatereza bintu byabwe yasigali kubanga chiri cha milundi ebiri basolo kubanga omuntu oyo bamukutte na yenge misango jiriwa take ngeje bageno muvu nanira ngasije ajino jetu jetu ngasije ajino jetu luoza atatake akola mu misango chikwetu amanya ate take bagamba bakolele kwetu kubantu abatayinachi mpapula ntufuzi babezayo katasolo kubanga mpapula zimuna izibula kuba badazi processing ebanga lya maze zizo kubanga zibate zinakola ngabye byamukwasiza ekyo kiberawo asolo kubanga ekyamukwasiza kuba nti munaye wali ne misango ji yakoze asolo kubanga bamukutenga olu mwigara munaye we ukirie kyamu ensonga ze weziri ne atenga tebagenda mukomyawo muki mu Uganda ekyo nacho kisoboka kati byonna bisoboka esaawa eno paka nga watu lambu ndo ntibana ichino chechiro ni chechiro kuwanga Uganda soro kujia nduka ya tuwa mungu tetu mulina kumbe take yekolaji na sifo roza lumbu ya kule rambu asoro kubanga yekole ila bimu mafuwa mungu wanga haba ntumulijiba kule bintu nga kukira kuruwe nga ye mwyo kwa guanga nante ya soro kula manti wakula chineno hafuni na mwano nga wena kubuza nti wosaro ufuna mochi timpele wa alu lumbu ye wakole vya walua mtu wakole chintu nga passion nga achagala nga jechikola walua mtu ajana gamba nti njagala kubera muna mauli leo watu nsasole ya dechichi ya hata su nga hiya ajagala kubera muna mauli avele kumpeo aweleze guanga nga chechiloto che katinero vya solo kubanga hiya ajagala kubera chigula luchi kare muli densu angaza nasifu sari